Amanya gange nze Namuwenge Ritah nga ndi National Coordinator wa programu y'emyooga era njagala kuyozaayoza muganda wange Zahara okubeera nga atodde shahada era nkubiriza abakyala bonna abasiraamu nti twagala obusiraamu ate tubeere nga tukola ebyo obusiraamu bwe bwagala bw'okutoola zaka naye kyasobola kusoola zakati nga toyina ennyingiza mu maka bwe nkubiriza abasiraamu bonna abakyala n'abaami naye naddala abakyala kubanga amaka gabeera ga mukyala nti twetanire mu bulimu obw'enjawulo gavumenti yaffe eno ekulemberwa Pulezidenti Museveni Yoweri Kaguta ereseo puroguramu nyingi emu nze agikulira puroguramu y'emyooga then waliwo ne puroguramu ya PDM tubeere nga tukolera wamu tulabe nga mu maka mubeeramu ennyingiza famili zaffe ziberenga za ssanyu kuberenga naffe ebyaffe wa Allah tubyekutte nga twola zaka tuyamba abanaku tukola emirimu gy'eddiini tuzimba emisikiti n'ekyo kinaasoboka nga tulina ennyingiza mu maka era nkubiriza abakyala bonna nabo bakuze abaana baffe mu mpisa ennungi etya Katonda mu busiraamu bwe bayita Allah subhanahu wataala wetunaatya Katonda ebisiyaga tejijja kubeerawo wetunaatya Katonda tetujja kubeerawo ne corruption wetunaatya Katonda tetujja kubeera nga tulumagana tunaabeera nga tweyagala ate jjukira moto yaffe egamba lwa Katonda n'ensi yaffe tweyagalire mu nsi yaffe insha Allah nsigadde Namuwenge Ritah National Coordinator wa programu y'emyooga.